munsi ebitaggwayo. Okay, kankulage munsi ebitaggwayo. Ono ye musajja, video yino, ono musajja addira engeri ya Paul kyandibadde ng'ekigo kale kirugambe kigga ekiwanvu nga kinene nga muwanvu ddala n'aguteeka gundi mpa vidiyo abantu bagirabeko vidiyo ebyewuunyisa nga bw'olaba awo naddira vidiyo n'agiteeka ku shoulder ye baleya ku shoulder oli najja n'awalampira okwo n'agenda waggulu ate nadde manya agenda gw'ekigo naye munnange mukama mulungi teyagudde teyagwa. Lengera laba. Ekyo gw'osobola okukikola. Lengera laba obukolomu. Naddira ekiti oli nakiteeka ku lubuto n'ata emikono naye osaasira ate atadde ekiti ekyo ku bibegabega bye. Lengera laba obukodyo. Laba. Abaana tutera okubafuna abakola ebintu ebitimuyolesa ekitone, abakola acrobatics, abaana abayolesa ebintu ebyenjawulo, abamanyi amazina, naye nga bagateekamu ebintu ebisukka ku bya bulijjo. Ekibafuula ab'enjawulo, tubalabyeko abaana muyolesa ekitone, so nnyongera obakubiriza, weekend eno tugenda kubeerawo wahyeri, e Bugoloobi, ku Silver Springs Hotel, we tugenda okubeera. Silver Spring eri Bugoloobi, eri ku kkubo wennyininnyini. Tutawana okunoonya ewalala. Omwaka ogwedde abantu bangi baabula. Mu bitundu bye twali tubalagiridde naye kuluno jangu ku Silver Springs e Bugoloobi we tugenda okubeera. Silver Spring eri ku luguudo lwennyininnyininnyini ekyo ky'olaba ekidde Luzira awo wennyininnyini w'eri mu kkoona oba ogirabira ddala. Silver Spring eno weekend ku lunaku olw'omukaaga n'olunaku olw'essande bannakampala mujje mu bungi twolese ebitone osobola okuba nga ggwe kyoso laba omwana kyakola kyokka eriza eddakiika z'olaba akyali ku kibegabega kya munne. Kakati omuntu bwaba yali abulungi n'akkuta ntebelezamu nga ada musozi yali wansi nga Luva Solomon yali waggulu. Salomo Luva yali waggulu ku muti ogwo lengera laba. Simanyi we kiyinza kubeera but tebabalimba nti tusasuza ssente muyolesa ekitone tebakulimba. Yolesa ekitone tesasuza dola 5 ojanga bw'oli ebintu bigenda kuba byabwerere kujangu oyolese bwolesa ekitone kyo. Sinaba kulaba nnyo ndowooza abantu bakola traditional dances so you can get a chance okubeera nti gwe bw'oba ozireese yo unique in your own way ne oyina okuba ow'enjawulo mu kyokola kyekisinga okuba ekikulu ate osobola okuba nti oyitawo mu competitions ezo kuba abaana bangi bannange bangi ddala nesagala kumalamu maanyi.